okubeera ekyomupiira munange gwe omulabi wa Beg TV bali mu kukizimba tubadde tetunnamanya bigenda maaso mu byemizannyo bangi mutwala abaana nga n'abaana tebalina bagenda kuzannyira banange tubategeeza nti wano ekisaawe ky'omupiira kikino bali mu kukizimba gagenda kubeera makula olinayo enteekateeka ey'okutandika akademe y'omupiira kubanga wali tumaze okulaba volleyball swimming pool long tennis ate gwe omupiira nteekateeka ki omupiira tugutaddeko nnyo amaanyi era ffe ba regional champion ba football mu Uganda mu Luweero eno ate n'ekirala nti twatandise academy abaana webali bazannya omupiira under 14 under 16 ne school team so twaga kuyimusa ebitone tubitaddeko nnyo essira era katula tuli mu kuzimba ekisenge ky'ekisaawe tulina kuteekayo pavilion wali side eri waggulu tulowooza nti ekisaawe kino kijja kuba ekimu ku bisaawe ebisinga kuba eby'omulembe mu Uganda. Omwana teyeemalidde ku kitabo kyokka wabula n'ekitone ate si kuzannya mu buzannyi wabula okusoma ebitone kati bw'obalabalamu ebisaawe by'emizannyo olinanga bimeka? Ebisaawe by'omupiira tulina 2 tulina swimming pool 2 tulina court tennis court tulina basketball 2 ebyo at least byo maze okukakasa nti tubitadde mu kifo kino. Kale gwe omuzadde ffe twagambye katukulambuze ogenda okusalawo wooteeka ssente zo ng'ogenda kufunamu kaakati olugendo lwaffe tulwolekeza ekisolo ky'abaana abalenzi tubadde tubalagako wano ku kisaawe ky'omupiira tukivuddeko kiri mu kuzimbibwa taamu enetuukira okutandika kinaaba nakyo kiwedde kaakati naye nga bakyasobola n'okugenda mu maaso nga basambira wadde basambira wabula bagezaako okukifuula ekisaawe ky'omupiira eky'omutindo